It is the final channel B in the no. Ngolunaku olwalero katutandikire ku mugagga Rwasa. Omugagga Rwasa akoze ekintu ekyalema abangi. Olunaku olwalero talese bya nabatanzi, talese bya desire, wabula azena mutima mugabi nga atandise na kugaba kawunga. Government yagaba nsimbi na eha. Sirinagwe manyi uwo mulina yafunye ka message. Mpulira bawulire nga naye obawulira. Naye nga ate nina bakyali bange bangi abandeeta azofuna ka message ako. Nga mu butuufu basaana. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256. Bakafuluwa okukuba ebifaananyi. Kubira omukulu Franka. Omugambe nze nawulidde ku da final channel nga balanga nti gwajja okukuba ebifaananyi eby'omulembe. Ntuuse. Akufotola ebifaananyi nawe okkirize. Omugagga Rwasa mumanyidde mawulire mabi naye nga nagamba nti ku final channel tetuba na mulabe, tuba na mawulire amabi n'amalungi gonna tugakuwa. Kati Rwasa wuno nga agaba akawunga gw'onoomanya ky'onompa naye nze nga kuwadde era akoze omutima omulungi addizza ku bantu. Manyi Rwasa ayogera kimu babiri n'agamba kimu bibiri n'agamba nze nina ssente aziraze ziizo. Omugagga yasooka okujja yali Hamu Kiggundu. Hamu Kiggundu naye yalagako ku mbeera y'essente. Naye nezize zaali awo mpola mpola. Naye nga byebyo ebyokuyamba abantu mu loko dawuni eno. Simanyi oba tebamuvunaane kusaasaanya ssennyiga mukambwe kuba engeri abantu gye bafunamu emmere olabira ddala nga oda teriiwo ate nga ssennyiga omukambwe gyali. Alumira ddala nebya ddala nze yannumako n'enziyano ne mbanyumiza. Ekirungi wofuna obujjanjabi owona emikisa giringa 9 okuwona ng'ate bw'otadde essaala ya Katonda. Tomanya oba ggwe ali mu kategori eri ey'essatu oba ey'omusanvu etayinza kuwona kakibe ki. Naye bw'oba omufunye wejjanjabe otaase n'abalala. Yengeri yoka je tujjo kuwangula musenyigo mukambo kyo bolaba nze natekinga live ya weeks 2 malo kuona ndio kenzi je nemba subwa na yenga ngamba alali ndasa bulamu. It is a final channel B in the no. Pendo oza yo kuchikora kyo mugagga kino ekikoro eche kisa munagamba tunaba wanga mabi amawulire tubade na malunji Rwasa molesao. It is a final channel B in the no. I'm out. Let's go.
Thank you.